Alright, good morning, Derek and Vicky. And if I was working this market, I'd be singing and shouting, Bidi Bidi MCP, Bidi Bidi MCP Java Kazi, but I'm not. So I'm here joined by Chimera Ali, the owner of a belt business. He sells belts for men, belts for women, and belts for stylish women as well. Chimera, how are you? I'm good. How is your business, the belt business, doing? Can I use Uganda? Ah, call it. Today I'm Uganda. Business here, MCP, yet you sounds what you. Business here, MCP. This is the sounds I'm busy on. Na, okole koko kwanza walowe bisera yo jibulam. Ugezanga okutani kama mugo kuna mpaka mugo amukaga. Njerebeka yo go musamvu, go muenda ne jibulam. Ninga de jina busi bo okole koko kwanza tiba jidi gita kokaro musoronga mungi. Kwa MCP jino to aji subulanga no subita ano. Nojia no guimba rukumi. Nika tiba gusubuza rukumi, urusi rukumi mbitanu, atenga customer ba manira bili, katibu wetu tiyo. Musoro tambuliza wogula mneenga, umusoro, uchia sinzo kubanga kutulemesa muka business kafu. So, a business yo msoro, sorry, business ye MCP, oinza gamanti, ojifunye mucho, ero jimaze mu bangacha? Business ye MCP, nojimaze mu kati emiyake na. Chinyizo ganti, njina muka politika ange, kari futi, atano kwa atano, kari vurenga. Aira kati ndi mukunonya akasente katandika kuzimba ko kalumu nange nsobolo vambo pangisa ne nayo omwana omu kuzikono omuchala gwengendo kufula oyandi badengo uwo kubiri kuba yasoka nafuna mu butakanya nenga muzaddemu abana babiri kati nina gwengendo okubezaawo nsobolo kutambuza obulamu mu business ene ye business ene de chakola tunda misipi joka oteka msene meka ya capital ya sene meka business eno kubanga ikulete de bintu byona. Na mbwe nali njitandika na jitandika mwezi gwali gwa kuna 2014 na jitandika ne mitwalo musanvu ne katwe mbata de misipiji ange jonna ne jaba sajja jonna kati ndi mu mitwalo chinana capital kwa kati jino jenda de olu abufunda bwa kifo nini namwe ebikabi no gwejiti jaba sajja ja jento namu ne jama liba kati jono sola jiteka kubanga bakasoma ba jente bali iyo bala we mbandi ente benga kubayita ababiri mu kitolo ku lwoku biri ne katabi ku central market olomo kage yonji tekawo business ange mitwalo chinana jona ne jigwayo bulungi ya okay oyogedde ku katabi oyogedde kubayita ababiri oyogedde tuli wano chireka katale chiko ko government kuluna kuluna katale kano kalimo buzibu bwe butine bwe butinga kako obuzibu okusinga ku butalo bulala era katale ka wano lwansonga train eyita wate ko sa speed nene chokubiye nkuba bwetonye kulukuta wano wakati mukubo wakati mukagudo kayo wakatate fe mututeeka atekali bagezeza ko kayo nja kusinzira yali akatenda linge mabega ke yali ayitibwa waso yali tamanyi kutenda linga katali ne kati ono yagezeza ko kalongosa ningira kano ke kampo buzibu lwa training byakola chikubanga obulamu chekana tubanga bakolera mu lugudo wakati yobwe jato inajinyumiza kwa lugudo lwa tetukirizibwako nenge kirungi bakube ngombe ne tusobola okudduka dduka ne tujye ebisobo bitusobodde okujjayo tusobola nenga kano ke kampa obuzibuko kakuba buli bo bulala kolera mu kifonga wakirizibwa kale togere kuba bubuka watandika na mitwalo musanvu esawa zino ino muchala ogenda muteka wako ino mwana oina netaka na bubuka bale wakabaga matebali na mirimu unemployment ninji chitigoinza oinza bawa advice chi okuberanga nawo be yanga gobowe is just mu myaka najino kinyizo baganda abavuka abande banga banafu babungo kubanga omuntu alali munafu wabungo nze game natandika ne mitwalo musanvu atenga emisipi nzina lisiji manyola mukwano gwa muganda wange yajinyingizamu yali ajiruddemu nenga capital we yamulia nanga manewe jiba musanvu jitandika kati nze ne muga tugende tukole tujagabana nga amagoba nga chemugoba ka magezi kumanya butale na kufuna mu bifo byange kubwange era ndoza jali emyezi nge 3 yene muta nange nitaandika ebyange nemfuna nebife ebyange kati wendi sobodo okole ebyo nabyo namukatale yakati omuvubuka enaga ntaina mulimu teri government ejja kujje kuwe mulimu yasi government yeliwo kuwa magezi kozi kuona kujisa banti ekendeze ku musoro chechoka neka jibe mitwale ebiri banji nyoma batambuza dine dagali liku bengatto akadazini kavayo mtwale gumu mukanana nakayimba nusu lukumi lukumi ngali yake 12 kubuli dazini ukitegera nola bantu afubola bantu bazene dazini zo banya oba kuliko kanana na sibirire linda zili abitano na amazi na tukaunge zinatereke 12 ate ngwa kagugenda okuyitawo ngabade ne dazini zenya ngata rusa limu dazini ya 20 tumuvubuka yenna ayino tandika ne kitono kyalina kubanze bwana ali ntandika sarandikira misipi natandikira mukubajja au kuchambuka kurubiri ekibuye niweze muzadde wango kumpa courage ntusiza wano yangamba
kitawo yafana nkutadde so tandika okukola era nemba njagadde mutwalo oba ebiri bwe mba ngenze gyali angamba ngukuwoze okumpa amaanyi agasobola okukola ki okukola kati omuvubuka agamba mbu simanya talina mulimu mulimu otandika n'akasente konako oba olina kuba mutwalo oba ebiri kuba bino ebyaffe byangu mulimu n'abajjaku nga wano ku musipi gwo nalabawo kasitoma musipi gwa bbiri namugamba gwa ttaano kasoma nagumuguzanya n'agenda n'ebbiri nakubako amagoba ago lunaku nanyuka n'omutwalo kitegeera so eno government gye tulimu inakozesa amagezi okusobola okubeera okweyiya. Okay, that's interesting for you. We're still at Chireka Market, that market that happens every Thursday at the railway line. Back to you, Vicky and Aine, for the rest of the morning show. Good morning.